Kati gwe nyabo. Wangi anti. Gwe. Lwaki bwe mbagamba muli matu gammwe temuteekamu kintu kiwulira nti omuntu owaka atulagidde tulina kukola kino bwe kiti. Kyogamba bino eby'emmere. Kati bw'oba okitegedde eri kyenjogerako lwaki mukireka ne kibaawo? Si mmere si ffe twagibeze baba Aggie yagibeze. Ng'atandika atya? Enjala yabadde etuluma. Enjala yabadde ebaluma nga temusobola kugumiikiriza. Nange enjala yabadde ennuma. Gw'olina mugaso ki wano? Mugaso ki gw'olina wano? Namugambye wagaana wano okukwata ku mmere oba okubega emmere nga toliiwo ggwe. N'agaana n'agamba tunaakulinda ppaka ddi? Ye n'ayingira n'abega naffe n'atubegera ne tulya. Gwe kikyaganya okugaana baaba okukwata mu mmere yange? Ah, Mula nze sirina buyinza bumugaana kuba mukulu wange. Lwaki temuddako mu kyalo mpulira nga mummenye mmwe? Kati gwe ne nkulagira ekintu kye kimu mu nnaku ssatu era mu lunaku lumu era ne mukiddamu lwaki? Eh? Nze nabagamba omwami wange talya bintu ntu bye mumaze kulyamu. Kanso talya mmere gye mumaze kulyamu. Nasigaza obuyinza wano bwakwata mu ssepiti. Tewali abega mmere yange nga siriiwo. Kobe nga gwogifumbye kabaani. Saagala abega mmere nga siriiwo. Era bwe mba siriiwo mubeereewo. Kati muliise bye mwakuttemu. Mu maka wano ekitiibwa kye nsigazza eki obuvunaanyizibwa bwe nnina. Nze mbega emmere kanso gy'alya. Kati tagenda kudda ku eyo mmere gye mwatoze ne mutoga ne mutoga. Sinakindi mwakuttemu na zino ngalo. Guno omutwe guno njagala owulire guno ompulira buno obutu buno obukulinga buno obugundi bwa pusi buno obw'emmese njagala obe ngo ntunuulira njagala obemu amagezi. Teri addamu kukwata mu ssepiti nga sinze. Bw'olaba siriiwo ekiyungu kisibeeko ki? Mula si ye yagibeze. Gwe olina obuvunaanyizibwa bufumbiro. Lisibeeko kufulu tulabe anaaliggula. Kati nziremu obbisanga. Ompulidde? Ntunuulira nga nkugamba. Njagala okole ekyakuleeta wano. Nkikola. Ate okikola? Byekugamba by'okola. Toddamu okukkiriza omuntu okukwata mu ssepiti. Ekisooka saagala eddala kantu nakati ni bwe kati. Kukalyako nga kanso tannakalya. Saagala kuddamu kukwata mu ki. Mmere era mmola nze sigikwatamu. Ate togikwata mwandigirese onoogenda ne weebaka. Njala yabadde etuluma ate ye yabeze si ffe twabigibeze. Bw'oba tokisobola ekyo kubeerawo nga kulya nga siriiwo. Genda weebake ng'oba tokisobola dde wammwe mu kyalo. Ah, mula nze sidda mu kyalo. Ndowooza wano we wali nnyoko. Wano waliwo nnyoko. Mpulira nga mu butuufu nviira tambula ogende. Genda okole by'olina okukola. Genda, genda, genda. Nnyabo, tuula. Nkugamba bino. Tuli ffenna? Genda ogambe baabawo. Kirabika bwe mugamba batawulira nti mugambye. Nkoze ki? Mugambye. Taddamu okukwata mu ssepiti y'emmere nga siriiwo. Nkugambye omukole ki? Taddamu okukwata mu ki? Omwami owange talya makombo. Nsooka kuggyako ya mwami. Mwe ne mulya ebisigadde. Sirya bye muliddemu. Situka, tolwawo. Tutuuke okulya kubanga mmwe mwalidde mukwatemu engalo. Kuki? Mukulu Kizza. Nga nsanyusa okukulaba. Kale nnyabo. Obadde ozze okundabako? Nedda sizze kukulabako. Nanti kali essaawa ey'okugenda out. Mpozi waliyo ne out? Ye nnyabo. Wali obikakasa? Ate oyogera ki? Wali olowooza nnimba? Bannange, nze ebintu ebimu byerabirira ddala. Ekikulu obwongo bwange bulowooza bizinensi, bizinensi. Out. Ho. Kubanga olaba ekyamazima wano abaana bantawaanya. Omwana gwendeka wano taliiwo, yammazeeko emirembe, bantawaanyiza ddala okukamala. Ate ebyembi oba kisiraani oba kiki, n'akasente ke wampadde okugenda okufuna omuntu anaasigala wano ankolereko, ate olowooza tekaagudde? Ekakasa zaagudde. Natuuse waka nenenoonyanoonya nenenoonyanoonya akasente nga tesikalaba, nemmanya nti nkasudde. Katugenda kukola tutya? Simanyi, naye omanyi sigenda kutawaanya. Leero kaneesalirewo okwo, siraba kinkubonyaabonya. Kanzigalewo, kanzigalewo, tugende awutu. Osazeewo? Kanzigalewo, kubanga abaana bansumbuwa busumbuyi, tebabeerawo. Kati kansibewo tugende awutu, omulimu tegugenda kunfiiriza kukyakalako nange. Osazeewo tugende? Nsazeewo. Kuba byobadde oŋŋamba byonna byonna mbadde mbikola. Katugende, naye ogenda kunnindamu male okugenda ewaka neerongooseeko. Saagala kugenda nga nfaanana bwe nti. Kale sikigaana ekyo, kasoba nga tonnimbe ng'obadde onnimba. Mbadde sikulimba. Nze sirimba naawe, mbadde sikulimba, mbadde nga nkubuulira ebituufu. Ekyamazima, guli omulundi ogwasooka nafuna awo obuzibuzibu, nannyini kibanda, nannyini kifo nga ntwalaganya manja. Ogwokubiri era nenfuna obuzibu bwe bumu. Kati ate olwaleero sente ze zigenza okugwa, naye era olaba nsazeewo ne ŋŋamba wadde sente zigudde ez'okulekera omukozi, kaneesalirewo, kambeere omuntu omukulu leero neesalirewo, kansibewo tugende onkuumeko neetereeze. Kati omanyi kyogenda okukola? Kati kaŋŋaane kubeerako nnyo, ogenda kunsiŋŋana ku Kiribedda Garden. Okimanyi nti bulijjo Kiribedda Garden mpulira buwulizi nga bagyogerako? Kati gyontwala? Gyenkutwala. Kankusange, kansibeho wano. Naye Kizza, Wangi nnyabo. ekituufu bwe tugenda, tugenda kunyumyamuko bunyumya bunyumya, era naye lulina kigambye. Gwe jangu, tujja bbirabira eri. Kati n'ekirala, bwakakerera wano nze sinnafuna kyenaalidde, siina kantu n'akamu kenaatadde mu lubuto, enjala endi bubi. Saagala tutuuke wali otandike okunkena obuwo kulya. Bw'oba omanyi nti ogenda kunkena, nga mbireka, nga nsigala wano mu njala yange. Mukyala Namusoke, jangu, ebyokulya bigenda kubeerayo, sente weeziri. Sente weeziri? Nze ngenda okweroboza. Kanzije. Kale. Kankusange, kansibewo. Kale nnyabo. Naye mukwano, mulimu ebintu ebimu byempulira nga mutuufu mpulira bimalamu n'amaanyi. Ate gatya? Olw'embeera gye tulimu. Maama yatuuse wano n'anvuma. Tuli banaku, tuli bwavu, tetulina ke tulina. Naye mubutuufu nange nkiraba embeera yo mbi, naye oba okukyusa mwene embeera, tufuneyo akalimu nange ntandika okukola. Mu butuufu tuli bubi. Kati laba engatto, Butuufu. Ekutuse. Bw'oyogera ku ngatto nange ndabira ddala nga yidaba. Naye laba kati n'empale, tukyali kugwanga, tolaba empale ogisibisa byayi. Naye kati Tulya mukene. Nanduuto, oyagala kutandika kukola? Ntandika okukola kuba munaye embeera yo, tulya mukene buli lunaku. Enviiri nze nazena zinkaddiye, kukwegamba nze nembeera tetegeerekeka mu butuufu. Ogambye oyagala tufune ekyokukola naawe otandika okukola. Kati Nanduutu, mulimu ki gw'ogenda okukola? Mazima ogenda kukola mulimu ki? Ogenda kukola mulimu ki? Nanduutu, olaba otya singa ntufuna minzaani eyokubiri, naawe n'otandika okupima abantu? Ah, ogwo gwo muzibu nnyo, sijja gusobola, gwetaaga basajja. Naye nange tuyiyeeyo akalimulimu kolaba nga ddala nze omukazi tusobola okukakola, kuba embeera gye tulimu si nnungi. Ekya minzaani okigaanyi? Ye kuba mbadde njagala nkufunire minzaani, naawe obeere ng'otambula opima abantu. Ogwo sijja gusobola, gwa basajja. Ati kuyiyizaaki? Tuyiye emirimu gy'olaba emitonotono. Ekisooka saasoma nti onontwala mu ofiisi. Kati olaba Nanduutu, olaba guno omubiri gwo, oli kabode, tosobola kuba bulooka. Hey, ettaka weeriri liri lino gazi. Oh. Maama. Bulooka. Bulooka. Kati nze omukazi nkuba ntya bulooka? Egyo emirimu gy'abasajja. Byebyo kanso byagamba. Onyooma emirimu. Kansa ate asiiba agamba abantu ku kyalo kuno ku kiri bedda banyooma emirimu. Kati naawe oli omu ku bo munyooma emirimu kuba kati buli mulimu gwendeeta ogugaanye, buli gwendeeta ogugaanye. Kati nze nkukolere ki? Kati gwe yiyayo gw'ogenda okukola mulimu ki? Gw'olowooza giri awo nti ogenda kukeera ku makya okole buli kyo, ogenda kukola mulimu ki Nanduutu? Oba ntunge engatto. Kati ate wulira omuntu omwo sente temuli. Kati laba engatto yange yiyo mazima ddala bulijjo ogiraba, era senga wali osobola okutunga engatto wandibadde ekyo wakikola dda, naye omwo temuli sente. Yiyo omulimu omulala. Ntambule nga nnonda ebiveera, sikuraapu, bicupacupa, nsobola okufunamu yadde ennusu 2. Nanduutu yogera ku mirimu egitegeerekeka. Obunene bwo n'amaanyi go bikuyamba ki? Waakiri tugende ositule emigugu. Kati nze omukazi neetikka emigugu. Nze omukazi nawe sisobola kwetikka migugu, egyo emigugu basajja be babikola ebyo. Nanduutu nkunze naawe bwe batusanga ani gwe batwala ng'omusajja? Era yeggwe. Nedda maama, nedda yeggwe. Ate kati olaba ku kibiri kyo kino Nanduutu ekinene bwe kiti, bano abalunda ebibizzi oli n'abeera ng'akulunda ng'ebyo ebibizzibizzi ayinza okufuna ssente. Okiraba? Kuba wenna wagejjuluka wenna olinga agabizzibizzi. Kati era kati gyegyo emirimu gyendaba gy'osobola. Nkati ogenda kukola mulimu ki Kati mazima? olinga agamba ngira ntuula ewaka nga bwe tuyiiya. Era guno omulimu gwe ndeeta gwe gusembayo, bw'ogugaana nga mmanya tetugenda kuva mu bwavu, nga nkuvaako nga nkwesonyiira ddala. Olaba otya Nanduutu singa otandika okutega abantu n'obakwata embadiya? Tewali ampulidde. N'okwata abantu embadiya. Ntega abantu mbakwata embadiya? N'omukwata embadiya got n'omuggyako kyonna kyonna ky'alina. Ogwo gukola egwetaaga na kapito. Mpozi nga tugenda gukola babiri. Ate poliisi enkwate ye gwe munene gwasobola okwerwanako, nze nsobola okwerwanako. Kati ate nze gw'oyagala poliisi enkwate. Anti gwe osobola okwerwanako naye nze sisobola. Embadiya yandikoze kuba gwe ate egwetaaga na kapito. Gwe ekikweyimirira mukono gwo, ate omukono gwo guugwo munene, olina amaanyi. Wabula musajja gwe oba tosobola kunfunira mulimu bireke. Nanduutu kuteesa buteesa ng'abafumbo. Ngamba kubba bantu bakwata mbadde. Ate okwo kubba, okwo kweyiiya. Kikazi kisiru, y'omu yajja ayagala mirimu, ate kati ngezaako okumuyiiya afunta ntamu.